Omukisa Gwo'Mukono Gwo wano ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engane singa okubeeyo omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Ndaba era mpuliriza ku Delta TV ndi Reverend Festo Kalungi mukanyumiro kafe kano Omukisa Gwo'Mukono Gwo. Nga nkyayogera ku ngero Yesu ze yagera, leero njagala kwogera ku lugero olw'abakozi ababi. Yesu yayogera ku bakozi ababi n'aga nti mukama waabwe yabasindika okugenda okukola, naye bwe yayagala supervisinga n'atuma abaddu babakebere ne babatta. Mukama waabwe yakoma teyakoma awo, n'atuma n'omwana we kennyini aga mwana wange genda olabe abakozi bali, n'aga era naye ne bamukwata naye ne bamutta. Ebigambo bino eby'abasajja bano mukama waabwe olowooza bw'akomawo okubasanga nga bamaze okutta ababaka baabatumidde basse n'omwana we, olowooza alibaddamu ki? Ekigambo kinjige wano nno mu bakozi bano abakyamu. Baakolanga ebikyamu nga tebaagala bakebera, naye okutta tekikuwonya. Okujja waabo abakusupervisinga tekikuwonya. Ekirungi kukola bulungi. Omusango oba okukola obubi tekivaawo ate kwongera kukola kibi kirala. Ebiseera ebisinga bwe tukola ensobi twagala ate tukola ensobi tuggyewo ensobi. Omulimu gukulemye okukola, bakutumidde supervisor omusse, bakutumidde omulala omusse, tekijjaawo nsobi eno gy'okola ey'obutakola bulungi. Abamu bwe tukola ensobi tuva ku mulimu ne tukakanguveeko n'ogenda onoonya omulimu omulala walala. Baatugamba nti ekintu kiri kimu nti nga tonnagenda gy'olaga akaguguuko kano ak'ensimpisa z'embi ke kasookayo gy'olaga. Kati ne bw'ogamba nti kanziruke nve wano ŋŋende wali, empisa embi ze zikusookayo eri ogenda okutuuka nga zo zaatudde dda okukwaniriza nga tugenda okukola. Tokola nsobi kuggyawo nsobi, tokola kikyamu kukweka kikyamu. Ekituufu kya byonna kiri nti kola ekituufu mu kiseera ekituufu. Ekyo kijja okukutaasa ne bw'oba obadde okoze ensobi, gy'ogera ogyenenye esangukewo. So toliyimba ate mu kukweka obbye, ate mu kukweka obubbi otaddewo obulimba, ate mu kukweka obulimba ate oyagala kutta, ate bw'omala okutta ate oyagala ozibiikirize ku egambo ogenda kufuuka kizibu ng'oleeta kizibu kizibu. Tukole tetukweka nsobi zaffe, tetukola bikyamu olw'okukweka ebikyamu, naye tukole ebituufu okugyayo ebikyamu. Tugende tukole. Omukisa Gwo'Mukono Gwo wano ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engane esinga okubeeyo omutindo. Ntake Bakery Company Limited.